Gunakubade mkolo guwa Okujaguza. Ngabo jiweze miaka atane, jasaba simba Dr. Augustine Kasuja. Mubussasserodooti, wamuno kweze miaka wili mwetano, mubu episkopi. Muli munda, neweleze joli, bulijo, nga mkusanyo sa. Njuku saba, nga mpita mkristo mkama wafe. Kubadde ku kigo kya senti bali kuddembe mitala Maria musazirema okota mu district MPG. Gwetabiddwako abagenyi mu biti eby'enjawulo omubadde omukubiza w'ekikola Buganda oweekitiibwa Patrick Lwaga Mugumbule ng'ono yakiikidde Obwakabaka bwa Buganda bannabyabufuzi wamu ne bannaddiini okuli Papa Onusio wa Uganda Archbishop Luigi Bianco Ssebasumba essaza ekkuba lya Kampala Paul Mogerere omusumba Lugazi ya Umula Right Reverend Matthias Ssekamaanya wamu n'abalala. Kiki kyeyakola nga bamugaba zuno omuzaana w'omukama ng'asiba Simanyari jeria, kumanyi jeri, simanyi na jeri, mbira ba kumapo na esto, kwa wakada lulimi chisi simanyi. Na walala, ya vao ni abole eta muno mwafe, manye mwafrika. Abantu ab'enjawulo badde obubaka bwabwe eri Ssaabasumba Dr. Augustine Kasuja. Bishop Matthias Ssekamaanya mu mmisa eno asabye abazadde obuteenyooma kuba n'omukisa ogwasooka ogwa Ssaabasumba Dr. Augustine Kasuja gwamwe bwa kitaawe ng'amusindika okulamaga namugonge wa Kasuja. Abanga kumi ez'enjawulo baasooka ne Bishop baakinza nzunza nakola ki? Oli Kasuja yali akoze ki? Myaka ebiri esatu, nnimi ndala. Kacha andala nagenda bwati musajja w'abantu nakola ezizimu nga mulimu entalo ne bamugamba ng'eyo gyogenze ennyuma ya nusi bagiggala dda. Ssekamaanya agambye nti eno Ssaabasumba Dr. Augustine Kasuja yafunye obuwagizi okufuuka Mubussasserodooti nga mulenzi muto. Woteri ennungi yegundi yatuukayo yasweloza ekiro kimu naddukayo nga bamalaaya abali awo nagamba maama bino sijja kubisobola naddukayo nagenda mu nnyumba eyo mu North Africa omwali Abasusuloti abakadde baatuukako 12 naye kali nga musigadde babiri bali bafudde nagamba nti kambeera awo bwe sijja kufunira mitawaana n'abagamba nti Mutole munye kuno mwena anti eno yekalise y'omusaayi gwange. Akuliza abakristo kwayisa abaana bawe abato okusoma Mubussasserodooti n'obusisita olwo ekereziya esobola okugaziwa. Ayozeza Ssaabasumba Dr. Augustine Kasuja olw'okweza emyaka atano mu buweereza buno. Kati yali mu kuwummula. Arwanyi basajja. Engaye olutalo alumaliriza. Your Grace Archbishop Kasuja. Congratulations. Kulika. I'm congratulating him, Your Excellency.